Okay, amanya nze wa Semanul mujye bale. Mbalamusiza nemba ebaze emini mujye mukola. Nsuubira muli bulungi nnyo obulamu bugamba ki. Mujye bale ko gye mukwasaganya mwena gye muli. Gana amawulire si malungi nga galimu okufa. Waliwo omuwala ekifaananyi ekyo kye mulaba kiyitingana kya muwala bamuyita Nabuteera Rona. Sigambe Nabukeera. Nabuteera Rona ava Bududa. Omwana ono babadde bagamba mbu abadde lubuto naye si kituufu. RIP omuwala we bambi yafudde naye tiyabadde lubuto ng'abasinga mwasoo kitaputa oba bwe mwasoo okukirowooza. No tiyabadde lubuto. Omuwala oyo okusinziira ku information gye nafunye abadde akolera Jalan mu Oman gye abadde akolera naye mbu abadde anatera okumala ku contract. In fact contract yali yaggwako nga 13 ogw'omunaana. Era ababosi be bali supposed okumusiibula. Naye omwalo oyo mbu yatandika mpola okuzimba olubuto mu Luganda gye bandiyise entumbi naye tetujja kukikkaatiriza ekyo. But yatandika mpola okuzimba n'azimba olubuto okumala ekiseera ekyavaamu olubuto ne lwabika. Can you imagine omuntu okuzimba n'ayabika olubuto? This is very very terrible. Yazimba n'ayabika olubuto. Babosi be kwe kusalawo ne bamutwala okulongoosebwa. Bamutwala okulongoosa era mbu okusala kugenda funye boosi we yali amaliridde ng'amaze omulongoosa yali amaliridde okumutikka ku nnyonyi. Mukomye we Kampala agenda n'ambuya tiketi na buli kimu. Naye munnange ebyembi omuwala ono agafudde gali nti yafudde. Ono abaaba baweza abaana basatu abafiiriddeyo 3 people ono tiyafudde lubuto. Era famire y'omwana ono mumunoonye bava Bududa amanya geye Nabuteera Rona. Amanyi ku famire eyo mukonnekitinga endoza ne Calvin ne kampani yatwala omwana oyo ebweru mulabe kifune nga ejje mukomyawo omulambo gwe bombiri gwe ebintu bisobola okuba nga bitambula clear. Ge gagavaako sides eyo bambi mawulire ga nnaku teyafudde lubuto oba etali lubuto nga mwali mugamba omwala oyo yaliwala bulwazi n'azimba olubuto oluvannyuma ate ne lwabika. So ebira tujja kwongera bimanya mu postmortem so far okusinziira ku byebyenafunyeko ko tujja kwefuna mu postmortem like that. So byebyo anyway kale kitalo nnyo bambi ekya Nabuteera Rona.